Kukwano, zemba denye na chenja galo kugamu. Ndi kampu mwole mungu. Mama, labi moto kadu sechpun. Ndebi ya kwade wati, baba dadu kadu. Tukende tumnonye. Kanya gamu kusua msegi chama sobule. Tachima hiti buli mtuwa inempunyai. Chanka tata luo kusima. Mwate sina chinkula na achisimu. Mamba o Maria. Yali mukwano gwange nnyo n'ebyo olubutolwa. Sabi manyako. Nga wazalibwa ku lwa bwa Katonda. Mwana gwe ndi wasa. Gwe ndi fule ekika kyange. Kana nkolera kano. Kutuuka bulungi kiranga kakutuukira ddala bulungi. Siwiranga ku mulabu na mwalaina. Bye. Sibe yo n'omuninki ni wafe bujogo ngamba. Mama, ekyo kibuzo nga kizibu naddala mukadde nga kano. Tusaba osuubize. Nakutagenda ku kyalumu. Nondekao. Tiandika wadja. Echitofu mkisa kwetaga. Bada maina echikuzuza chilimu ama gozi. Uli asichaila na mga somo simuno. Singo mfani mbao. Mwenye Maria. Baba liwa minokula wili ya teba sula. Noza katumusaji ya mkuru. Mukisa mufu! Agenda kufa! Baro, ino nchaza mungi agenda kweto mwaya ya mrese wo.